kuba wano abantu bange bane sesebe balaba abamasuti batiyamu abalabi bange neka tusoe tubeyanjire bategere omutufu wesuti anyumye bwati yani tebalina kutya kubanga amanya gange nze lukwago padde era nga nze president wa Rotary Club eye Nalumunye omwaka guno ogw'okuzzaamu essuubi wewawo lwaki ako katadde ko guno buli mwaka tuba ne theme buli mwaka Rotary eba ne theme ebe gitambuza omwaka ogwo neera byonna nga biri mu layini ya kuyamba abantu kolera abantu tuongere kutangaza mu omuntu tulabiko Rotary Clubs ezenjawulo tulabiko Rotary munyonyo manya Rotary jindi Rotary chiro rubagalala lwaki mugenze muzawula lwaki tezili ntu wamu okutangaza mu katuna tulaba kubanga tuzawula kubanga Rotary ebintu byekola byanjawulo ate n'ebizibu oba ebyetaago byanjawulo mu buli kifo kalujja kwesanga nga ab'Nalumunye kyebeetaaga kyanjawulo kate kukye munyonyo oba kukye Namugongo n'olw'ensonga eyo tuzaawulamu ate n'okwongera okutuusa obuweereza bwa Rotary mu bitundu ebyenjawulo kati essaawa eno twogera ku Nalumunye. Nalumunye yina kaki akenjawulo ku mulundi guno Nalumunye omwaka guno nga tusinziira ku mulamwa gwaffe ogwa Basic Education and Literacy okusomesa emijiji emito tuyinayo fundraiser eyo nga ya kuzimba classroom block ya Bandwe Church of Uganda Primary School. Twagala tukutegere. Mwagala kuzimba classroom block. Yes. Ebere etye yo classroom block. Okay, maybe okuzaya katono. Twagenda mu mirimo gya fejine gya Rotary. Nga tugenda okulaba kiki kye tuyinza okugattako ku byenjigiriza mu kitundu kyaffe kye Nalumunye. N'olwekyo ne tusinkana essomero erya Bandwe Church of Uganda Primary School. Essomero lino sipya libadde okuva mu 1901. Wow. Wabula essomero lino mu kubeerawo libadde ly'abantu baffe ba bulijjo. Naye bwe twatuuka ku ssomero ne tulaba abaana embeera gye basomeramu ebibiina ng'abaana batuula ku ttaka. Ennaku zino wabaddewo akasana. Abaana babadde mu bibaati. Kanolwekyo ne tugamba nedda kiki kye tuyinza okukola ng'aba Rotary Club eye Nalumunye okuzzaamu abantu essuubi kwe kujja n'omulamwa ogw'okuzimba classroom block eyo ejja kuba yakalina era ng'eriko ebibiina bina. Kye muyita classroom block. Yes. Nti bloko namba bula mugisengese okusinziira. Essomero lino okututangazaamu neera lya bwannakyewa oba liri private kubanga lwaki libadde mu mbeera bwetyo okumala kabanga era omuntu ayinza okyewuuza okuva ebbanga eryonna paka okutuusa essaawa eno. Kakati essomero lino lyatandikibwa ku musingi ogwa Church of Uganda mu 1901. Wabula ebbanga bwe lyayitawo in 1959 government neri taking over era kati we twogera it's a private government partnership. Government ekolera wamu nani ne Church of Uganda. So ebyo bikwata kusomera eryo ne tuvude essaawa n'okwagala okulaba ntu kiyimiriramu. Of course abaana baadde basoma naye embeera gye twagala okukyusa ebeere ng'etambula n'omulembe naffe ab'Nalumunye tusobole okufuna abaana nga balimu omulamwa. Abantu bano tulina kye tubeetaaza ku mulamwa guno era tubeetaagira ddala nnyo kubanga classroom block tugenda gizimba mu phases. Kakati omwaka guno kye tutandikirako ddala ye ground floor slab. Kakati n'olwekyo kubanga kyetaagisa ssente twetaaga obukadde 9 actually awamu okumaliza slab eyo okuva mu ttaka okwambuka paka ku slab. Kakati ekyo tetusobola kikola ffekka ng'aba Rotary kuba kati mu kirabu yange gye ndimu nga president tulimu banna Rotary 4-5 naye twetaaga obukadde 9. Kakati yo enkola ya Rotary nga bweba nga bwojja ku cancer run na biki tukwataganira wamu n'abantu ab'enjawulo ne tusobola okusonda ssente ate ssente ezo ne tuzikozesa okusobola okukola ekintu ekinene. So tubadde tubasaba okujja mu fundraiser yaffe tuje buli tiketi ya 10,000. Bwoba oyagala emmeeza yakakadde kamu wali ku Gentile Gardens e Nalumunye gye tugenda okubeera Sunday eno.
Era omukolo kujja kutandika essaawa ennaku tubuuzaayo lumubiri kati kiba kitegeeza gw'agenda okujja ku Sunday eno Soul Tumblr n'emitwalo gyo 10 gyegigula ticket emeeza yakakadde ekigendererwa kya kuyamba kigalo ina tunuira sente ezo ogambe bantu teka kakadde kanga oina tunuira ku bantu boogenda kuyamba. Aha, so oli bwaba yagadde okuziweereza ne bwaba tazze kisoboka mbutufu ekyo kisobokera ddala bulungi nnyo era tukyagala nnyo kubanga fe tukimanyi bulungi nti abantu bayinza obutaba na biseera bijja ku Sunday ng'okwo naye ng'alina emitwalo gye esatu nagamba nze kampereza emitwalo esatu gigende ku mutayimbwa oba nti giba inakuba kumi okay. Oyinza okubanga oli wa hardware n'ogamba nti ensonga eyo ngiwulidde era enkutteko kambawerezeyo obusawa ataano. Yes, kati ekyo nakyo tukyaniriza. Bayita ku mikutu ki okubafuna? Aha, kakati right now tukolera ku mobile money. Okay. Enamba mbadde nsabangi bawe. Enamba jibawe bannange, jibawe. Enamba ya mobile money kw'osobola okuweereza sente ezo eri 077-6690-999. Tujiddemu. 077-6690-999. Ate Airtel. Okay, tutuwe Airtel eyo. Zero musambu musambu. Emu emu. Abiri mubiri. Chikumi chenda mubiri. Airtel tujidemu. Zero musambu tanu. Emu emu. Abiri mubiri. Chikumi chenda mubiri. Abana bano mbamanyi mumanyi okulwawo okuwandiika ebintu bino mubiwandiise ngamba mu abanda ba. Era bwana abaweereza sente tujjamu wa receipt eraganti okontributi nti ne sente zo zigenzeko ku akawunti. Nsaba tudiremu ku kifo ekyo. Ekifo ekyo bakiyita Gentile Gardens kati bw'oba ove Mutundwe n'oyambuka kasozi ke Mutundwe ako b'okkirira otuuka we bayita ekisigula weyongera wengezi n'okkirira kati bw'okkirira n'osanga supermarket ennene eye Nalumunye bagiyita Lebron supermarket kati akwata ku mukono gwo ogwa ddyo ku muzikiti gwe Nalumunye nga tonnagutuukako awo wali Gentile Gardens kifo kirungi nnyo era Dayano jo tukyalireko Nalumunye yeye yandeetayoko omukyalo ono naye omuntu agenda kwebuuza Nalumunye alimu abalina ssente bayitirivu nnyo nnyo ati ne Rotary yenyini nga Rotary balabange eyemalirira kakati lwaki ate omulanga tuguze era mu bantu bano abafa awatali part of the Rotary nti bammemba ate awatali bannalumunye kati nja kusooka nkugambe kino titewali mugagga alyawo atasobola kuweebwa naye ate era tewali mwavu nnyo atasobola kukola ki kuwa naye n'ekirala nga bw'ogambye nti abantu balowooza ne Nalumunye kitundu kinene si buli abeera mu Nalumunye nti mugagga sente liriwo otherwise essomero teryandibadde mu mbeera eyo kati likola ki lye lirimu naye kubanga kati nga feruta tukola ebintu nga tetujja na kubibeera mu kati nganze oyinza okusanga omwana wange tagenda kusomera eyo naye ate kubanga mbeera n'omuntu mu kitundu nina okugezaako okulaba nti naye embeera yesituka tubere nga ffenna tubeera mu kitundu mu mirembe. Weewaawo kale byonna bitangaziza okujjawo nga ggwe ina ky'osigazzayo tokibuuza nze wabula weba eri akasigaddeyo konna akatalekeka nsaba abantu bano okabawe ate bwe nti onkwerekereze. Akatalekeka kagamba nti tosubwa mukisa guno gwakuyamba kubanga empeera Katonda gy'atuwa ejira mu bintu bingi oyinza okulowooza nti siina ssente naye ng'ate olinamu esatu gy'otalina kyamaanyi ky'ogenda gikozesa jangu oyambe omulala gw'otamanyi nakumanya Katonda agenda kuddizaawo emirundi mingi ffe tubirabyeko ke kanyiiro kano bannange kintu kiri eno kayimba ki akasinga okunyumira omanye engeri gy'ozze mu show nga ya entertainment kayimba ki k'ogamba nti mutuufu kano webakampaamu dansi gwe nnina yenna yenna avaayo gy'ali Dayana nze ndi musajja musanyufu era ndi musajja anyumirwa
ekigambo kye bayita entertainment. N'olwekyo sula kolo naluusuddeko. Nonyeza yawo ku ndongo, mama wange ono wesuuti, abakoneremuko ku dansa te bwentyo mwerekereze. Lawrence n'omalonjiwa n'ompola embarasira onkose. Mpola oluyina mutufu lwe kuba. Leeta tompona, tompona oluyina olwagundi, Kalifa. Mpalo mpawe, ategeke ndongo natira. Tulemekwe kwa sambu atense ganye.